Bisangayo ku SB4 Media yaffe tukusa ensonga. Kiki kino kyogenda okusulawo? Kufulu. Kufulu, naye kufulu bagiyita batya mu luzungu? Spoons. Jesus Christ, I of amen. I gonna hospital, amen. Ah. Wano Osome wano. Wonna nkasoma n'ekiro. Eh. Wano. Jesus, Jesus Christ. I gone hospital. Amen. Manyi ku luli abantu bayogera ne boogera Asiya tamanyi kuwandika namba ye ya simu, tamanyi kuwandika linnya. Balekera Katonda saa kumanya naabo. Asi Diana nfunira transport nange. Dde omuntu ali eyo tugamba nti Asiya kalibala okuva ku A paka ku Z ng'amuwa 100,000 muswazi. Eh, 1, 2, 3, 4. Yaffe tukusa ensonga. Mbalamusizza basebo ne bannyabo, amannya Namutebi Sophia, akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Ntuuse okulabula abantu mwenna, abalwadde bange mwenna abali wabweru w'eggwanga, abali e Sweden, abali Germany, abali London n'abali e Uganda, abalwadde bange mwenna, nti nafunye ekizibu ky'abafeera abali ku Facebook nga bakozesa erinnya lyange okujjanjabirako abantu nga babalimbirako nti bagabirako obugagga, bagabirako emikisa, enzaalo wamu n'ebizibu ebirala byonna n'okubakwatako ebitambo, era nga balagira abantu okubaweereza ssente ku masimu gaabwe basobole okubajjanjaba. Bassebo ne bannyabo, Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook. Maama Fiina ajjanjabira mu kifo kimu kyokka, Bulenga, ewali eddwaliro lye, Mityana Road, mayiro 7 okuva e Kampala. Maama Fiina oba oyagala okwogera naye, oyogera naye ku ssimu zokka eziri wammanga ku screen. Oyo gw'odiringa naye ng'akusaba ssente omusindikira akkoleko, oyo aba mufere, taba Maama Fiina. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Yaffe tukusa ensonga. Maama, oli otya? Tuli tuli wano taata, tuli wano, tuli balwadde. Kiki ate? Eh, Asiya yantwalako, nange ndi mulwadde. Banetusanyusa okubalaba. Oyingira bannange. Ngira mu nyumba ya Asiya. Koze ekyamagero. Eh, Asiya wawana bwe bukeera ku makya yakaaba bukaabi. Asiya, ng'okabira ki omukyalo omukulu? Banna. Tona masannyalaze. Eh. Nsanyusa okubaana. Kale naffe tusanyusa okulaba. Kale. Sibeete no anko. Wondabye osanyuse. Nalwala. Ng'obadde onkyaye. Ah, obadde tokyajja naawe nga nkuba essimu alo. Walwala ki? Nalwala gundi, okudduka n'okusesema n'okwemala mu maanyi. Wavaako ki? Walya biki? Ate oli kye nalya era kati ne ku luli ne ku Sande nagenza ku kyaki nensaba. Eh, Kati anti kati okwata otandika otya okudduka n'okusesema tolina kyolidde? Era nze era ŋŋamba maama Era ensinga okwagala okulya lumonde, amatooke nagavaako. Amatooke ge gakulwaza? Ah, nedda, nanti olubuto lwatandika lwokka. Otandika ssaawa nga mmeka? Saawa 5. Ezekiro, ezemisana? Ezekira. Twala mu ddwaliro ne bankuba empiso ne bampa n'amakerenda, gaagano amakerenda ge bampa. Maama, ne lukuluma, ne lukuluma. Eh, ako ako sika bateekamu nviiri. Eh, kateeke mutulabe. Webati. Aya. Kyokusaba. Okateekamu ng'ogenda ku kyaki? Eh. Abeera smart. Abanayinamire oba gaggwawo? Nedda, gali muno, ankajjamu munnange. Kaleke munze, kanyumidde, kanyumidde. Kantuule wano wansi namirembe. Wali walupadde, kansireyo waggulu, maye nze wanamirembe watukula. Onange katono nfe. Eish. Kali ofudde. Olubuto lwaluma nti neŋŋamba nedda, kanywe kaziire. Nengula kaziire, nenywa kaziire, nenkomawo neneebaka. Lwakulungola olukola lutya muli munda? Speed speed, neŋŋamba oba kisimanyi. Bagenda okubeera nga lwefukula. Olwo lwaki tewankubira kasimu? Naye ŋŋenda kukubira nga singa. Empeke zikwemye okusumulula. Zino muno. Kayuze. Naye era. So Neta nkusumululire ku wayuziza. Olwala lwaffe lukyaliko kuva luli kulaba oti tulabe. Ssebo, olukuumye owangadde. Ah, neŋŋamba oba ba TikTok balijja ddi? Tuzze. Eh, aha. Wazzi ekivvulu pozi bakyogedde maama, eh. Bannange, osabika emaali. Muno nakerenda nagateeka muno, gaagano omusawo ge yampa. Wakomye ddi okumira? Nakoma wiiki 3. Eh, wakoma wiiki 3 okumira amakerenda? Eh, zino sijja zammwe nakatambaala kange. Eh. Ate ako? Eno eno gundi anti Didi yagingulira. Eh, ekola ki eno yo? Ngisomamu. Ai, nno genda tusomera, naye nga mpya nnyo. Kuva wagifuna wagisomamukko? Galiwo amakerenda? Oba gali muli. Ah, gali muli. Tugaleke kati kuba togalina, oba giigano? Nedda, zino sente. Olina sente? Era nazitereka wala. Sanga oyinza okunsikurininga yawe omutwalo, kuba nange obwavu ennaku zino bunnuma. Asiya, tereka, tebaziraba. Tereka, tereka, zitereke. Jangu otuule wano, genda tusomeramu, kubanga nze nno mbadde ndi eyo nga ngamba na Asiya yankyawa, Asiya yalagawa, Asiya, Asiya wange, ani yamugamba ebigambo nankyawa bw'atyo? Tebasobola biŋŋamba ebyo. Abantu boogera. Ah, abantu we batyo naawe. Eh. Ne basamya akamwa. Ah, abo bwe batyo nabeesonyiwa nze. Nsomera. Kubanga Yeah, Jesus Christ, I of amen. I gonna hospital, amen. Ah. Wano osome wano. Wonna nkasoma n'ekiro. Okay. Eh. Wano. She's as Jesus Christ. I gone hospital, amen. Okitegeeza ki? Okusaba. Eh. Ati nowano nensaba tulina okwagala. Katonda nga bya luzungu. Yes, you're Jesus Christ. I of amen. I go to hospital, amen. Kituufu, tugendeko ewalala. Omanyi ku luli abantu bayogera neboogera Asiya tamanyi kuwandika namba ye ya simu, tamanyi kuwandika linnya, nembagamba Asiya gwe muzanyirako temumumanyi. Nga bali awo boogera, watulimbye, yagiwandiise bubi. Kati matusome kwano kaki Ono Maria, ono Katonda. Bwati. Naye nga balina empologoma tezibali. Empologoma zo teziri abantu. Empologoma teziri abantu? Nga Ino tuzitya. Era watermelon yo yino nagitereka Anti sooka oleke tugende, ogenda kugimpa, naye tusooka kugira kuba kati ndaba Maria abadde wano n'empologoma. Tutya eno kiki? Oh, eno mpologoma. Kozi empologoma mu luzungu kiki? Nkyerabidde, ekuli eno si nnungi. Ogenda mu kibira eyo n'obeera eyo, ekulya n'ekutiira ddala. Ezino si nnungi. Zoona akasembayo. Yesu yatugamba tulina okwagala Katonda yatutonda. Ndaba bya luzungu asi. Yes. Jesus Christ, I of amen. I go na hospital, amen. Amina, amen. So mama tuzze ono nagamba Asiya yalwala. Yankubidde akasimu mama. Nagamba Asiya yalwala. Yenna. Nagamba yenna n'enviiri ne zeeranga zizimbi nagamba okweranga zaalanze bwe ziti. Ye muganda wange yazinsibye. Ne zinaabamu ku salooni wale. Lwaki walwala bw'otyo? Naye kati ngenda ntereera. Ogenda otereera? Obadde otidde totya? Nze kye nabadde nsinga okutya ennyumba gye twakayingira, ennyumba empya bw'otyo ogireke. Basi oleke TV yo, oleke woofa yo, oleke buno obuliri obunyirira bwe butyo obutemagana nga amata. Kale nnyonnyodde tutya abantu? Olubuto lwannuma. Ne ŋŋamba oba kiki simanyi. Ne nnywa kaziire, wush! Olwamala ne ŋŋamba musawo mpa amakerenda ndiva olubuto lunzita. Ate katono ngwanaawo wansi. Musawo n'akuwa amakerenda? Makerenda ki? Angakulaga. Anti gakubuze. Makerenda gakubuze. Twanoonyeza amakerenda ne tunoonya amakerenda, amakerenda ne tuganoonya. Ngendako gye gano. Hana nanga si olina obuveera oba bumeka osiba obuveera. Tamira. Asa tomira ddagala. Ndimira. Walisuula teririimu. Omwo wakebedde eddomo nga temuli. Basebo abatuwuliriza, Asiya eddagala yalisuula. Tayagala kumira ddagala yalisuula. Wansi w'ekitanda. Asiya tolina ddagala. Walisuula. Gye gano bakuwa. Obadde oganoonyeza eri mu biveera veera. Nga gano. Zino mpeke ki? Zino mpeke za black. Musawo mwennyini yazimpa. Ati ngenda okulya ekyeggulo nja kumirako 2, erimu ndimira enkya. Ate nga obadde tomanyi na kumanya gye gali. Mbadde ntidde. Siyinza gasuula gano amakerenda. Ate nga wagasuula dda. Wakoma ddi okumira? Nakoma kumira saa 3. Ogaye wakoma okumira mu wiiki 3 ez'emabega. Nanti. Awo ne ngatereka bulungi wano wennyini. Kati olaba kuddamu leero okumira? Ate okumira ngenda kumira saa 5 ez'ekiro. Buli mulembe ogukyuka n'enzimba naye ekyuka. Kato Accra Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank, tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala. Ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino, mutambule n'omulembe. Tukola general construction, okuba pulaani eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting, kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nateete ku Prime Village Mall, level 2, room D7. Essimu 075 054 400 oba 0772 009 421. Kato Accra Construction Services Limited, zimba Uganda. Ono mikwano gyo gino egikukyera lwaki tegigamba n'omira eddagala? Kuba ffe tetwagala kukulaba Asiya ng'olwadde. By the way, maama, baliwo bano abavubuka batera okujja wano okumukya oba bajja wano bamusanga eyo. Batutera okulaba ku TikTok okwo. Waliwo vidiyo obutambula okwo nga mwogeza ebibi. Era by the way, gwe wena wenna nga oli eyo, Asiya ono tulekerawo okumwogeza ebibi. Alina abantu tubatambula nabo Asiya. Nkamwokya muno. Asiya asobola okutambulamu naye. Bannange gwe wena wenna tulaba akatambi kano. Asiya. Asiya tetumwogeza bigambo. Waliwo emboozi gye mutera okumubuuzabuuza eyo. Biri ebyedda ebyedda tumuleke. Asiya. Bakubuuzanga ebigambo ebibi. Oba kale emboozi biri ebyedda ebyayita. Tobaddamu. Bagambe anko yaŋŋaana. Owulidde? Anti olwo gwe omanyi okubeera ne bakubuuza ng'obanyumiza biri ebye, banyumiza biri ebyedda edda edda. Bagambe anko yaŋŋaana, owulidde? Kuba kasita banaabikubuuza nga n'oddamu ng'obanyumiza ebyo, nze nja kukukyawa Asiya. Naye Njagala nkukyawe. Nedda. Kati olina bagamba anko yaŋŋaana obyogere. Naye ngenda, maama, nja ku Lwokusatu ngenda kumunona. Bamwagala. Waliwo gye bamwagala eyo ku kivvulu. Kiri Bulenga. Asiya owulira? Ako kakyako k'okutte. Kaleete. Tutuuliwo, tututuulirako wamu. Lwaki totereera? Kakyako? Kakyako k'okutte. Mutabani, nkubuulire. Ono kagonda. Baana bange kyendiko munsaasire, era mumalanga wiiki singa 2 nga mujja mumubuuzaako. Tuba tulina omubuuza olumu bitukwata, naye ngenda kunona okwosa enkya. Bamwagala ku PTC ewa Mitanda Ibulenga. Waliyo TikTokers night, waliyo ki? TikToker night. Bas. Eh, Waliyo ki? TikToker night. Ah, waliyo TikTokers night. Era gwe mugenyi omukulu ku PTC wa Mitanda ku Lwokusatu. Abawagizi bo bonna bonna bagamba ogenda kubeerayo. Era abawagizi mwenna bali eyo, ngenda kubeerayo. Owa Mitanda. Ababitanda. Ku PTC. Ku PTC. Mu TikTokers night. TikToker night. Ndowooza okitegedde. So mbadde nzize kubuuzaako Asiya wange, ekirungi oli bulungi. Maama nti obadde otumiisinga nnyo, batugamba obadde otumiisinga. Era bbanga ddene nga sibalaba, nga nkaaba bukaaba. Okaaba. Nga ŋŋamba singa si Olwo ng'okaaba ng'oli mulwadde? Nali mulwadde ennaku zino zonna. Ng'ogyeko olubuto, nga ki ekirala ekikuluma? Okuddukana. Ngamba Mukama alintaasizza ne sifa. Awo nendi kale, awo ne ŋŋenda ne bansabira. Buli obwana tubuiseko nga bukusekerera. Obuna buna bwesonyiwa naawe, nze siri kwabo. Bukwagaza ki? Yabumanyi. Oba obuvuma? Nange baba bantawaanya. N'obavuma? Nze sibavuma era mbalekera Katonda, saa kumanya naabo. Oba obakuba? Oba banyiiza nga mbakubira ddala, nze sisaaga. Obakuba otya? Oluyi ne bakaaba ne bayita ne bazadde baabwe ne banyombesa, nabo ne mbanyiigira. Bazadde baabwe bamanyi okujja ne bakuyombesa? Nga bagamba batya? Mbu nnyabo toddamu kuba abaana baffe, ne mbagamba nange waki bamanyiira buli kanaku. Era kiba kibeera kibi okukuba omwana omuto, okimanyi ekyo? Si kirungi. Si kirungi. Nate nabo banvuma. Anti olina bagamba temuddamu kunvuma. N'ogenda mu bazadde baabwe n'obawaabira. Era ngenda ne mbaloopa. Ate nze sizannya n'agaana. Toddamu bakuba. Okuba omwana omuto kibi, Asiya. Oyo omwana ayinza okukuba. Naye nze oli naava eri nanjiira amazzi mba ŋŋenderawo ku poliisi. Naye ate muntu maama ayagala tokyakola mirimu. Emirimu ngikola oba edda ndi. Iye. Leero okoze mulimu ki? Mbadde ngenda kusiimula nga taliyo, abadde Kaleere nanti. Kati maama lwaki tomuwerekerako e Kaleere? Banabba TV eno. Abantu bakuno bamanyi nedda. Bamanyi okubba. Waliwo n'oyo omulenzi yaŋŋambye. Waliwo n'omulenzi omulala yansaba ekisumuluzo. Ng'agamba ki? Mbuna nnyabo ngenda kusaba ekisumuluzo. Ne mugamba ba TikTok nja bagamba. So, TV balina olina ogikuuma. Era nina ogikuuma bulungi. Tokyatambula, tovaawo. Iye, era mbeerawo nnyo. Weebale kukuuma. Era Mami Fati akutumiddeko, by the way. Mami Fati akutumiddeko, agambye Asiya mumundabire. Kale. Weebale kukuuma TV. Kale, alijja ddi eno? Agenda kujja mu Desemba. Agenda kujja ddi? Mu Desemba. Ah, si mu Desemba. Era babo nno baagala gwe. Aa, nedda. Baagala. Aa, nedda. Baagala. Ate wali bazagula bintu. Tujja ku kyemirimu. Emirimu tukyakola. Emirimu Maama tomuwerekerako Kaleero. Nanti mba nkuuma waka wano baleme okubba ebintu. Batugamba nti lumu bajja ekiro ne bakonkona. Naye balekera. Bakukonkonako? Aa, nedda. Nabo banfunira wano afande. Bakufunira afande? Ng'akuuma? Afande ekigwoyagala? Bano abambala uniform empya. Alina okukuuma n'ebintu byo. Kituufu, tulina okufunayo afande. Wali ku poliisi wali tutera okuyitawo, tuba lwaki tetubakuwayo afande? Bajja kumpa omu. Ati Bagenda obasabeyo afande. Nja bagamba. Omwagala akukuumenga misana, kiro? Ekiro ababbi baleme okutambula ekiro, ababbi nga bajooga. Maama, si bangu. Naye no bagamba Kamwokya teri babbi eno. Naye tebabeerayo nnyo. Lwaki obawaayiriza mbu babba? Anti babba nnyo ebintu by'abantu, masepiki byonna, nedda. Bamanyi okuba amasepiki? Eh. Namuno muno muno Kamwokya babbamu amasepiki? Ne balemesa n'abantu okukola. Bantu si bangu, uncle. Kati babba wano mu bitundu bya wano, babba wano? Babba bamamaduuka, sente, biki byonna. Tebabakwata? Ababbi tebabakwata ne babasiba? Babakwata ne babasiba mu kkomera. Ababbi sooka baweeyo akagambo. Omuntu ali eyo nga mubbi, sooka omugambo eyo. Omubbi yenna gwe nabakwatako bajja musiba luzira. Era nkyogedde. Ddamu okubawa otowulire siyalira sente. Sente ozijjawa? Abantu ebazimpa benyi. Buli wogenda bwana obuzanyira awo. Abo abaana naawe, nze abaana nze abaana nabavaako naawe, uncle. Olina sente? Sente ozijja? Bazimpa. Wangamba okungulira DVD. Nange wangamba okungulira engatto. Njazigulire. Olingulira engatto nange nkugulira DVD. Kale. Kale zi DVD ebeera etya? 30,000 wati bagiseera. Ebeera etya? Nene. Nene nnyo. Ojja giteeka mu makati. Nene nnyo muno mu nnyumba enaagyamu. Ejja kujjamu anku. Ojja giteeka awo nnyini. TV yo ekyalaga? Eraga. Osooka ngiteekeko. Lindako, giteekeko kale. Anyway, tuzze okukyalirako Asiya, mbadde mwebuuza bannange Namirembe ng'abuze Asiya ali atya. Bampa nno n'ekirabo kyo naye ngenda kikuwa ndowooza nga tugenda eri. Waliwo omukyala, faani wo yampa ekirabo kyo, nagambye bwe nakikuwa kati. Ngenda kukikuwa nga tugenda ku PTC okwosa enkya. Watermelon ngenda gimuwa mami. Enki? Watermelon ngenda gikuwa bambi. Mpendyeko. Manyi nange ennaku zino mbadde mulwaddemu ng'olubuto lunnuma. Mbadde mulwaddemu ng'olubuto lunnuma. Nga lugamba kuku kuku nga lunnuma. Namba Asiya ye yansinza olubuto luno okunnuma. Nedda. Sikikola. Olwamuluma ennyo muli ku ddiini. Pasita Kakande gwe ndaba ekiro ngenda okwebaka. Onyiga akapeesa ka okay. Eyo TV. TV gundi. Ndirabidde erinnya lyayo nze. Gy'olaba. Webale kukuma TV nze mbale manyi ndekyalaga. Webale kugikuuma. Obeera wano bw'oti n'olaba ku mawulire. Amawulire nze ndudde. Ku Pasita Kakande. Mbadde nkyakunyumiza olubuto lwannuma. Mulinga gugu gugu. Lwaki nga togenda mu ddwaliro? Mu ddwaliro nze ntyayo nga sirina ssente. Nenkuba essimu yo nga teriiko ne ngamba Asiya yansize, Asiya yansize olubuto luno. Netiwaaka. Netiwaaka y'essimu evaako. Ne ngamba nze nno nali mmanyi nti wambulookinga. Nedda siyinza kulookinga, nedda sikikola kiba kibi. Tewambulookinga? Nedda, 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 nedda. Tosobola kikola? Kiba kibi. Okukola ki? Okulookinga omuntu omukulu nedda. Tekiba kirungi. Nze nali mmanyi nti wanteeka mu black list. Era nasoose gikebera. Nasoose okutyamu ne ngamba kiki kino. Bannange. Tebateeka mu black list? Nedda, sobola kikola ekyo. Tosobola kukola ki? Okukola ki? Okuteeka mu ssimu ekyo ekigundi nedda. Ekiki? Ekyokulookinga neekola Okuteeka mu black list? Okuteeka mu ki? Black list eba ejja kwonoonekawo neeraliikirira nnyo. Kituufu. Nali neewuunyiza. Nangamba Asiya wange nambulookinga nambulookinga. Nangamba kiki kino ate? Nensooka nenkebera essimu nengamba kiki waki erookinga bwetyo? Nengambako ne maama. Maama nangamba mwana wange tweraliikirira nga neeraliikiridde. Nga wali ontadde mu black list? Ontadde mu ki? Black list awo nentya n'okutya nembijjamu. Era nze nali nengambako mukwano gwange Umaru nengamba Umaru omanyi nti Asiya yambulookinga. Asiya yandeka Okulookinga omuntu omukulu kibi anko. Era bagamba abantu bonna bonna abali eyo nti okukola ki omuntu omukulu? Okulookinga amasimu mulekeraawo kibi. Okubulookinga omuntu omukulu. Okulookinga omuntu omukulu. Okubulookinga. Okubulookinga. Omuntu omukulu. Omuntu omukulu. Kibi. Kibi. N'okumuteeka mu black list. N'okumuteeka mu black list. N'okumuteeka mu black list. N'okumuteeka mu black list. Kibeera kibi nnyo. Kiba kibeera kibi nnyo. Ate lisitiko. Akalisitiko. Onyigamu ku kolodi. Onyigako kolodi. Awo kinneme kinneme. Tekisobola kukola Asiya nkwe. Jangu Asiya tuula wano. Asiya wange nze mbadde nkumisinga yadde gwe tomisinga. Okay. No, ate siko omuntu. Alisitiko omuntu. Atirisitiko. Akirisitiko. Atirisitiko. Akirisitiko. Omuntu omuteekako, oteekamu hukolodi. Omuteekamu kokolodi kale. Onkyogedde. Kyogera. Oh, maze n'okyogera. Atirisitiko oteekamu hukolodi. Already kale. Notamubulokinga. Notomubulokinga kale. Kiba kibi nnyo. Batama abantu ababulokinga abantu. Nawe okukira ku makya n'obulokinga omuntu omukulu. Si kirungi nedda. Si kirungi. Neŋŋamba esimu ebadde ki ne mpulira n'obusungu. Mama n'aŋŋamba tokikola ekyo kyokunyiga. Osangako missed call. Missed call nazisangako ne ŋŋamba biki bino bye ndaba bino. Osangako missed call zimmeka? 3. Ne ŋŋamba nazitaddeko. Maama natya nnyo. Nanti ekyasooka okuntiisa kimu n'essimu nerookinga yokka. Abantu bagambe n'okusangako missed call. Abantu mute osangako missed call ku ssimu yo. Osangako missed call ku ssimu yo. Ofubanga nnyo okumukubira omuntu oyo akukubidde. Ofuba nnyo okumukubira oyo akukubidde mwennyini. So si kusangako missed call n'otakolinga back. Si kusangako missed call n'okolako back nedda, si kirungi. Si kirungi. Eno sikyagadde. Si kirungi yadde n'akamu. Si kirungi. Naye gye ntwala ssente okusindika ssente batubba nnyo. Ng'ozisindikira wa? Ku Berumani eri. Ng'osindikira ani? Anti mba nteekako mbakubire nanti. Bamubba. Asi. Gwe wenna wenna bagambe nti eyo ku mobile money. Ku mobile money. Eyo ku mobile money. Ku mobile money. Bagambe Asia nti mwe aba mobile money. Mwe aba mobile money era mulekerawo okunziba ssente zange. Mulekerawo okunziba ssente zange. Bagambye bakuwa 5,000 n'ozigana ng'ogeza oteekako 5,000 bakuterako 1,000. Ne banterako 1,000 era mbawonize ne ku poliisi ndigenda. Genda ne ku poliisi obawaabe. Ono omuntu akikola ki nga bakubba? Nedda nedda era siddamu. Mbanyiigidde n'obanyiigira. Nakola ka Spice Diana akutumidde. Agambye akwagala nnyo. Nakusubwa. Singa ozze naye. Abadde agenda kuyimba, ali mu studio ali mu kuyimba. Naye mugambe nti Spice Diana nkutumiddeko. Spice Diana nkutumidde. Spice. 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 Diana. Diana. Spice Diana. Spice Diana. Ngambe nkwagala nnyo. Era nkwagala nnyo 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 nnyo. Yagamba agenda kufunira passport. Aginfunire. Mugambe Spice Diana nfunira passport. Spice Diana nfunira passport nange. Namirembe. Namirembe. Kankuleke. Kiddemu kimugambe Spice Diana nfunira passport ngende Dubai. Spice Diana nfunira passport ngende Dubai. Akufunira ki? Card. ID. Passport. Passport kale. Mugambe Spice Diana nfunira passport ngende Dubai. Spice Diana nfunira passport ngendeko Dubai kale. Lwakiriko. Ndowooza owulidde. Spice nkutumiddeko nnyo, manager Roger nawe nkutumiddeko nnyo. Asia abaagala nnyo. Yasanyuka luli wamuwaagala nga era buli kaseera bambuuza SB4 gundi wange ali atya? Asia wange ali atya? Nga mugamba Asia gy'ali. Naye kati ngenda mugamba nti wabadde mulwaddemu. Kozi nzaani? Uncle SB4. Basi. So, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege Asia mulamu, Asia alina ssente. Bawa n'opuire? Bawo? Asia olina ssente. Manya nalakuwaayo omutwalo naye sigenda gukuwa, olina ssente gw'olina okumpaayo. Mpaayo ku ssente, Asia ndi mwana. Bambi. Mama Fina akutumidde. Singa naye. Si oli mugagga. Mama muwa ku ssente. Zino ozimpadde. Nange. Mama, Asia akuwa ku ssente nga mugagga. Takuwa. Ah, mama muwasha mami naawe. Mama mama muwasha. Naziwa maama. Eh. Nzimuwe. Eh. Ate tebanzimuwa ng'ompeeza. Aba maama kwata nze kankuwe. Aba maama kwata. Ah, ezo ezo kati asi ampa ezange ezo nziwadde maama. Zino mmeka zompadde? Papula bubiri. Naye yanziza asuye okumpa ku ssente. Kwata za soda kameramaani. Eh, neka muweereze. Eh. Ah, ezo zizo. Kati Asiya ye mugagga waffe ku luyi twajjanga nga gw'olina omuwa ne kati y'alina okukuwa ne bannange musige ensigo. Zampaddeyo era kangende nfune wali kafirimu manyi kafirimu kengenda okulya kafirimu kakakomando ngenda kukalya naye yanziza webale okupakasa. Kale. Kati nina kwebaza ntya webale okupakasa. Gamba thank you. Thank you. Okay. So tweyanzizza nnyo Asiya. So tumaze okukubuuzaako ku lwokusatu ngenda kukunona tugenda ku PTC wa Mitanda. Okyamuze ku bantu awo mwena mwenna abeebulenga awo nankuwadde awo ku mwenda buloba awo ku Kasasa ffenna ffenna ku lwokusatu Tiktokers night wali ewa Mitanda wetugenda okuggwera. Tujja ne Asiya ne Charles kusanyuka kukyakala ate mumufuuwe naffe atuweeyo. Wampadde ku ssente ssebo. Ennaku ziri Asiya wajjanga nga yakusabako ebbiri z'ebiviiri kati yakuwa. Tweyagale. So SB Family Ngenda kugamba ngulira gundi enkoko. Asiya. Mpa wotameroni yange naye ku kyenkoko sikitegedde awo. Nze gwe wakasikulindinga yebbiri ate kuguliremu enkoko. Olwo ya mmeka? Owayataano simanyi nange. Naye yanziza nnyo wotameroni yange. Mulimu n'omuyembe. Ebbanga ddene. Naye yanziza nnyo Asiya. No kakati enkoko nagigulira ku lwokusatu. Okitegedde. So katukwerekereze tugende. Ngenda bawerekera. Ogenda tuwerekera? Mbawerekere. Ono anti Kiki kino kyogenda okusibirawo? Kufulu. Kufulu. Naye kufulu bagiyita batya mu luzungu? Spoon. Kufulu. Adde wali agambe bulungi. Dawali. Asiya genda. Asiya. Kiki kino? Kufulu, that's this one. Kufulu kozi mu luzungu bagiyita batya? Spoon, kufulu. Atusooke tusomemu kati. Asiya, kansooke ndeeke wano. Ngenda musabayo bbiri. Sooka oleke. Kufulu, eno kino kiki? Tusooka otunule eno kino kiki? Kufulu, that's this one. Mu luzungu bagiyita batya? Spoon, kufulu. Tukiteeke wano. Kino kiki? Torch. Ate mu luzungu bagiyita batya torch? Torch. Mu luzungu ate. Aha, torch. Tudde ku ki ekirala wano? Tudde ku ki? Tudde ku ki? Aha, ate kino. Kino kino. Kisumuluzo. Kisumuluzo. Spoon, kisumuluzo. Mu luzungu bagiyita batya? Spoon. Ate kufulu spoon. Ne kisumuluzo spoon. Yes. Ate kino ky'oyambadde kino. Dress ekiteeteeyi. Oyambadde dress? Kino. Dress kyekiteeteeyi. Kale omuntu ali eyo amanyi ogamba Asi bayizi mali neerabidde. Omuntu ali eyo tugamba nti Asi akalibala okuva ku A paka ku Z ng'amuwa 10,000 muswazi. 1, 2, 3, 4. Sooka oleke Asiya. Bagambye kubala okuva ku A paka ku Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Tukagawadde. Bannange, Anti Sara, Asiya akubanja 10,000. Era mbasuubiza wenkomerawo wano ase emitwalo gyo 10 ngireeta. Tukaddemu. Ddamu mu challenging omusomere okuva ku A paka ku Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kalieko. Tuwangudde. Tuwangudde. Watuddira ogenda kutubalira okuva ku wano. Wetuddira, wetuddira. Tumuleke akoye kati ono ono nze kooki we. Nze kooki we kati akoye, batokoye. Akoye. Nze kooki. Kaakati wetunaddira va ku muntu wange. Ono muntu ono muntu wange. Omalu, ono muntu wakati akoye. Wetuddira ajja tubalira okuva ku amaja tubalira okuva ku 1 paka ku 20. Ate batuddira kati ezo zobaze ogera kuzituwandiikira. So programu yaffe eddako tujja kudda asa tuwandiikira okuva ku A paka ku Z okusomako amaze okuzisoma. Kati wali mu kuziwandiika omuntu omuntu ali eyo nga walagadde kati anti Sara yatugamba nti Asiya kasabala okuva ku A paka ku Z amwe emitwalo 10 ezo zo tuziwangudde. Kati gwali eyo awaka nti Asiya kasita wakana nti Asiya tasobola kuwandika kuva ku A paka ku Z ng'oteekawo ssente zo. Asiya amma omuntu ali eyo awakana nti tosobola kuwandika kuva ku A n'owandika kuva ku A paka ku Z ng'ateekawo ssente ze naye tuzirya. Nzirya. Basi osobola oziwandiika. Tomalamu maanyi. Gwe wange gwe nsibiddeko olukoba. Kale mbaze nenkoowa. Okooyo wamma. Amma beera bulungi. SB Family tuggusa ensonga. Asiya Namirembe ali bulungi nnyo. Ampaddeyo 2 wano. Ngenda kunywamu soda. Neeyanzizza nnyo. Beera bulungi weeraba. Yaffe tukusa ensonga.